Amanenze Yekolera itongwa musibye muti omusuze muti abaganda bange ne bannyinaze okusinzira ku budde nensi mwolabidde video naffe gye tuli muzeidunda akyabunda mbadde nsaba gwe munnayuganda aba video eno gintambulizeeko giseereze etuuke ku muyimbi Eddy Kenzo yavuddeyo n'akukkuluma n'agamba kale maama ffe katufuuka abaddu mu bitone byaffe katuboneebone nga bo balya mu bitone byaffe. Eddy Kenzo musuuza weewalanga nnyo okuwulira engoma yaggwanga mujje n'osika ekirangiti n'okyezaako dduka mangu embuga omanye ogubadde. Weewalanga nnyo neiba okuba enduulu nti abanga ababbi banzinze ne wezzaako bulangiti mu kifo ky'okujejjako ojja otaakiriza enneiba. Weewalanga nnyo omuliro okukwata ennyumba ya neiba Kasubi n'ogamba nti ate binkwatako ebyo. Naye ate ne weerabira nti bw'otaleeta mazzi kuzikiriza nnyumba lazima omuliro guva ku nnyumba ya neiba gudda kuko. Eddy Kenzo bannayuganda bangi ebiseera ebisinga bazzenga bakukkuluma ku bbeeyi y'ebintu erinnye ku misolo egibasolozebwako. Munnayuganda olunaku olwalo naddala weeyo mu kyalo e Butambala ayozesa amapaapaali nga Nabbanja bwe yagamba. Bbeeyi ya sabbuuni erinnye naye mwozesa amapaapaali. Eddy Kenzo ne musirika ne mwefuula bazirinda b'olwange. Munnayuganda nattibwa, munnayuganda n'asibwa ne mwefuula bazirinda b'olwange. Olunaku olwaleero omutemu omubbi amaze okunyagulula bannayuganda kaakati alumbye mmwe bannabitoni abanyagulule. Naye mmwe bannayuganda bwe baabakubira enduulu mwagamba bino tebitukwatako. Eddy Kenzo n'otuka n'okukola statement ogamba nze siri politician, siri mu byabufuzi era saagala byabufuzi. Eddy Kenzo ne weerabira ekintu kimu ti ebyobufuzi bw'oba gwe tobiriimu lazima byo bikubeeramu. Era olunaku olwaleero ebyobufuzi nammwe bannabitone bibatuddemu naye ng'ate mwasirika nga Museveni anyigiriza omuntu wa wansi. Essaawa eno mwami Yoweri Kaguta Museveni avudde ku muntu wa wansi amaze omukamula akakasizaamu avuwazza. Nammwe abalumbyeyo mu bwakabaka bwammwe. Eddy Kenzo bwe wagenda ewa Museveni n'akuwa akawumbi ka ssente n'akuwa emmotoka ya miliyoni 600 gwe n'olaba nti ensi ekomye. Ne Eddy Kenzo ku ssente bannayuganda ze bakuwadde amaanyi ge bakulaze bw'obigattika n'akawumbi ka Museveni n'emmotoka ye kiriwo ekisinga. Bwe kyewalaba eky'amaanyi kutunuulira bikyamu obisirikire munnayuganda attibwe, munnayuganda awambibwe, munnayuganda asibwe. Mwami wattu Eddy Kenzo gwe ng'osirise olunaku olwaleero ebyobufuzi bikulumbye. Olunaku olwaleero gwe atali munnabyabufuzi mukama wange byebyobufuzi bikulumbye. Njagala mbuulira abantu mwenna politics oyagala toyagala yoyina omubaamu kuba ya determining life yo whether you a politician or not. Politics ya determining amafuta agatambuza Range Rover yo n'emmotoka Museveni gye yakuwa. Politics ya determining amasannyalaze, ya determining ebyensoma by'abaana bo in case obadde tokimanyi. Naye gwe wasalawo oli akasente obunire emimwajo giteekebweko superguru era olangirire nti gwe toli mu politics. Yalino politics agamba apaana olimba. Mwana wattu Eddy Kenzo oba gwe tondiimu nze nkulimu nnyo nga ntunuka. Mwasooka ne mukkiriza omuntu alina yadde ekitone ekizannya dduulu ekikuba ludo ekibuuka sonko yadde ekiwandiika ekitontome nti twagenda e Buddu n'endyayo enkejje lwaki tewaleetako omusajja otayinamu yadde ekitone. Naye ne mukkiriza mmwe bannabitone omusajja oyo abafuge n'ebitone byammwe era abateeke mu nsawo ze. Mmwe mwennyini mwalunda ttimba ewaka. Olunaku olwaleero ttimba temulina kyakugiwa obubuzi bubaweddeko ate yenjala ejiruma. Essaawa eno eri mukumira mmwe. Essaawa eno eri mukumira mmwe. Bobi Wine bwe yabanga anyigirizibwa obanga alwanirira abanyigirizibwa yabagamba leero kiri ku nze oba bannayuganda. Naye essaawa yonna kigenda kujja gye muli. Muveeyo tulwanire wamu. Eddy Kenzo kyawalaba okwanikuza Bobi Wine byali bigambo ebisongovu awamu n'okumuvuma nti simanyanga musiru, simanyanga simuzo, simanyanga takwala simuzo, n'ebirala bingi bye wavuma omusajja
eyakufuula kyoli. Eddy Kenzo Bobi Wine oyo simanyi oba ye yali akimanyi, naye nze ndowooza nti mu kukumeekinga yali akumeekinze ng'eggye erigenda okudifendinga bannayuganda, yali akumeekinze ng'engabo egenda okulwanirira bannayuganda. Naye oluvannyuma lw'okukumeekinga ng'ofuuse engabo eggumidde, ate gwe Museveni gwe yakozesa okwataakinga bannayuganda. Omuganda agamba nti ne woosuza olumu obalawo, naye awo wasula olumu ewa Bobi Wine nawo waali bazeewo. Eddy Kenzo wano ku wallet ewamoni Bobi Wine we yakusanga ng'oyambadde kittangira, ng'oli musiiwufu olinga olubuuya, naye n'agamba nti Eddy Kenzo ngatto nnungi, naye wadde nnungi yeetaaga kkubako ddagala ngiteeke ekkatale abantu bonna bagenda kulengera obulungi bwayo, n'abo abaginyooma bagenda kulengera nti ngatto nnungi. N'akutwala mu studio eyiye ya Fire Records, n'apangisa Pademan Kayuwa, n'apangisa Tony Hose, ne mukola oluyimba ne mutowe Mickey Wine lwe bayita Yannimba. Wali musajja mugezi nnyo kubanga n'omukisa gusanga yeetegese, omukisa n'oguwondera era n'ofuuka international musician mu Uganda, n'obeera w'amaanyi nnyo mu Uganda n'ebweru waayo. Kakati ngakko omuntu alina eddoboozi amanyikiddwa ne ba Bill Clinton, sema ba Hillary Clinton, sema ba Joe Biden, bw'ovaayo n'ogamba nti kino kikyamu, mwana tukiba kiwulya ne ku international community. N'Omunigeria n'amanya ti mu Uganda tutudde ku ccupa ntemeko. Naye gwe omuntu eyalivudde n'oyogeranga ku bikyamu kubanga Bobi Wine yakumeekinga ng'engabo oba eggye erigenda okukuuma abantu, ate n'ofuuka eggye erikolera asaanyaawo abantu. Eddy Kenzo temutukaabirira, wano mukyakaabya kajjanja, mukaaba babanyonyogera, naye time egenda kutuuka ate nkulayirira mukaabe amakube. Mwe mwakakiraba olunaku olwaleero nti tuli baddu oba muli baddu, naye ng'ate okubeera omuddu it is an option, osobola okwejja mu buddu. Naye ate gwe wennyini Eddy Kenzo weetwala mu mikono gy'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'ofuuka omuddu. Bw'olinnya ekimeeri kikutwale mu buddu, ate n'ogaana okuzuukuka okugenda okulima nga mukama wo akuyisa ataakusuubula, nga gwe wakyerinnyisa n'omugamba wano ndi bubi mpayo zompa ontwale mu buddu. Atayina ndowooza yakusuubula, naye nga gwe eweerinnyisa ekimeeri wekka. Bwe bukya ku makya akadde ne kavuga nti abaddu tugenda mu nnimiro n'ogaana, mukama wo abajja kukuba emiggo kuba gwe wamwereetera. Kaakati gwe wasalawo okubeera omuddu, gwe wasalawo okubeera omuddu n'otunda talenti yo mu maaso g'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Gumira obuddu, obuddu nno mwanattu gwe wakabubeeramu emwaka gumu ebiri, naye saasira ffe ababubaddemu emyaka n'emyaka. Wabula ate ekyenjawulo ku ffe tulwana bwezizingirire okwetakuluzaako ekikolimo kye bayita obuddu. Kaakati olwaleero gwe obuddu otandika buki? Butandike. Mwabayimbi temumanyi maanyi gammwe, yensonga lwaki musobola okukwata ebitone byammwe ne mubisingayo mu mikono gy'omuntu atalinaamu yadde ekitone ekizannya dduulu. Kale gwe sooka weebuuze, oyo Museveni tawandiika nnyimba, takola kitalinamu kitone, ate kaakati yabegerako mmwe bannabitone. Kibanganga omuntu okusanga mu bbajjiro ly'oli muweesi ate n'ayagala okutegeerera gwe omuweesi nga yayagala okubegerako. Eddy Kenzo, imagine gwawandiika lyrics kupe ekali esikerewu ukere, n'okola ssente ku stage, n'okola ssente mu kukola tunes wadde bagala zibba, n'okola ssente ku YouTube, n'okosa bwongo obukala okuba obulungi. Olaba gwe okaaba olw'omusolo gukubinikiddwa. Saasira asindika ekigaali, saasira avuga boda, saasira ayimba fast pass mu wino, saasira omukyala atunda obuugi gwe bajjako omusolo omungi empooza wakati ne mukugula ate ebintu era ne bamuggyako omusolo. Y'oyo omusaasira gwoba okaalya kajjanja, gwakola takooye nnyo ng'oli akozesa omubiri. Kakati akozesa omubiri bwe yalaajana gwe wagamba ebyo tebitukwatako, ebyo bizibu byammwe.
olwaleero kituuse kuggwa akola atudde ate olaba kizibu nnyo awo nno osaasirira oli abadde akozesanga amaanyi ebbanga lyonna Eddy Kenzo musuuza mukaabya kajanja mwe mwasingayo talenti zammwe mu mikono gy'omumpembe ate era mwe mwagaana okudduukirira enduulu ate era mu kukumeekinga bannayuganda ne Bobi Wine bakumeekinga ng'olina kubanga bweyaabwe olwaleero obasaanyaawo ate olwaleero b'okubiramu enduulu tyabange omusota gwe nalunda guguno gummira wali ogulunda ng'olina assurance ti obubuzi bw'olina bukumazaako ebbanga lyegugenda omumala mu katimba ewuwo kakati olwaleero obubuzi bukuweddeko gwe gutolose mu katimba guli mu kukumira gwe walunda ttimba nze Yekolera idongwa tambuza vidiyo eno